omusajja asobola okumala ne bw'oba tomuzinye ne bw'oba takuzinye. Gwe mukwate amane gaago, manya bumanya ngeri gye bakola ki. Ngeri sooka omuweweete kati ate okukikusanga bw'olina mu kukumanyi. Kati gwe ngamba otya nti tosobola romansi nga musajja n'amalya n'abeera ng'amaze nga n'okukuzina takuzinye. So mmwe mwenna abali abagamba nti abeebuuza nti olomansi nga omusajja mulomansi nga atya n'amala, nze wange tasobola kumala nga tanyingidde muki nga tamaze kunzina. Mukwano oyo omusajja tasobola kumala kitege nga tasobola kumala nga tamaze kuyingira mu mmana. Yeetereeze naawe wenyini weetereeze engeri gy'omulomansingamu. Weetereereze ddala naye yeetereereze ddala. Yamanya ndowoozi nga bulijjo pronita mikwano baswila ati bannange mwena bibeibi ye budde essaawa tutuuse nate okuba nga tubako bye tukola ki bye tweyongera okuba nga tumanya n'okuyigira ddala mikwano. Tuzize n'omulamwa olwaleero nga mbuuza bakyala, olomansi nga otya omusajja n'amala nga takuzinye? Olomansi nga otya omusajja n'amala nga takuzinye? Gwe mulamwa gw'olwaleero mikwano. Hey, nga tetunagenda ku mulamwa kubanga tongera okugusoma n'okuguyigira ddala n'okugwogerako. Ka nsooke okubajjukiza, nsookera ddala kubajjukiza bannange nga 21 omwezi guno gwennyini mikwano. Bannange mbalindiridde, bannange tubalindiridde mu bungi ddala, tubalindiridde mikwano ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi guno gwennyini nnyini olunaku lugenda kuba lwa mukaaga. Okuyingira kigenda kuba emitwalo esatu. Tuyina pate tuse mikwano, tuyina house party yaffe mikwano. Mujje mbunja abatanasasula musasule ng'obudde bukyali, kubanga ennamba yo entuuse ndaba ng'egenderera okubanga ennamba gyetwetaaga egeona ki nga tugenda kuba nga tugituukako, tubeere nga tubeera tungeza ssente. Ennamba kasita tugituukako gye twetaaga mikwano. Abasigadde togamba nti tewawulira kalango, pronita kalango nkayisizaawo, mbawadde obudde ne mbakubira akalango mikwano. Togamba nti saakola ki, saakimanya. Tulina house party massage, mikwano, ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi guno gwennyini ogwa January. Bannange mbalindirira mikwano mu ssanyu. Ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi guno gwennyini guno gwe tulimu, olunaku lugenda kuba lwa mukaaga, musasule n'emitwalo esatu. Emitwalo egyo esatu bannange mwakimbuuzizaako, nsiramu okubajjukiza nti emitwalo esatu ofunako ekyokulya, ofunako n'ekyokunywa. Ebisigadde obirindeyo munda, ate ebisigadde ebyo oba weetaaza okusingako awo mukwano, era tuba tubikola ki, tuba tubikwasaganyizeyo munda. Byo biba byakwogerako, biba byakuteesaganya, biba byakukkanya, n'ebyokunywa bira bijja kubaayo, naye nga mujja kumanya nti oyingira n'emitwalo esatu, kuliko ekyokulya, kuliko ekyokunywa. Mikwano musasule, kubanga ennamba yo weetuuse. Nsigaza kati kitono nnyonyonyonyo okubeera nga nzigala emitwalo esatu. Kati mwe abaana babaluddewo okusasula, wemunaba muzze ku olwo nga tewabuukingako ate tewasasulirawo, ogenda kuba osasula ssente ezisinga mu ki, ezisinga ku egyo emitwalo esatu. Kati kyandibadde kirungi nnyo mu wiiki eno nga tennaggwako mukwano, n'obeera ng'okola ki, nga gwe obaddemu abo abasasuliddewo mu budde, kubanga tuba tukumanya ojja kubaawo, ne tubeera nga tukulindiridde. Risiti yo gifuna online. Gwe kasito sindika ssente, risiti yo ejja, ogifunirawo online. Era bw'oba ozze jjojjo lagayo, tubeerenga nga bubeere ng'okola ki, ng'oyitawo wiisi. Era tuba tukulina mu rekodi zaffe, tuba tukumanyi nti w'oli oyera essaawa yonna otuuka. Kale tuddeyo ku mulamwa mukwano, mbadde nga mbuuza nti olomansi nga otya omusajja n'amala nga takuzinye. Oli ayinza okuddawo ne yeebuuza, naye kaakati ddala ntandika ntya ate okubeera nga omusajja mulomansi nga n'amala ng'amala atya ng'ate tanzinye? Bannange mulekeraawo okutwewunzizaako.
ebintu byokubeera nga awone mutugamba nga nti era musajja olina kumala alina kumala kuyingira mu mana n'olyoka amala eyo enjogera yedda mugireke kubanga n'abedda bakimanyi nti omusajja asaba atunira butunizi mukazi n'atandika yokuba obufaananyi bwe n'amalira mu panti kati gwongamba otya nti tosobola romansi nga musajja n'amalya n'abeera ng'amaze nga n'okukuzina takuzinye so mmwe mwenna abali abagamba nti abeebuuza nti olomansi nga omusajja mulomansi nga atya n'amala nze wange tasobola kumala nga tanyingidde muki nga tamaze kunzina mukwano oyo omusajja tasobola kumala kitege nga tasobola kumala nga tamaze kuyingira mu mana yeetereeze naawe wenyini weetereeze engeri gy'omulomansingamu weetereereze ddala naye yeetereereze ddala ye olomansinga otya kale tugende ku mulamwa omusajja nga onoomulomansinga ogenda mulomansinga otya amale nga n'okukuzina takoze eki nga takuzinye okimanyi nti omusajja oyo waba ayimye omusajja waba ayimye ng'embola eyimye bulungi nga eri strong ekutte bulungi nga eyimiridde nga gino gye balagira okitegeera ng'eyimiridde bulungi sifayo oba eri ku sayizi ki oba ntono oba nnene naye kasa kiba nti eyimirira n'ebeera nga ki n'ebeera nga ngumu okimanyi bulungi singa oba nga tori mu ngoye nga weeyambudde oba like osobola okuba ng'oba oli mu bula ng'okyali mu bula ng'okyali ne munnikayo bambi oli mukalegako oli ne mukapaleko ak'omunda naye nga tonaba kukola ki kwebikula wali eri alina wekisanga abakyala bano abaasika ku nfuli nga mweziri mukwano okimanyi bulungi nti enfuli ezo weziba nga wazisika bulungi nga zaawanvuwa nga kweziri bulungi ne mu mpale muno zizimba zirabika kati gwe kyolina okukola yeebake bw'aba mwebase kyabugazi bwe yeebaka ekyobugazi mudde eno sayidi w'asobola okuba nga akutunuulirako bw'ati mudde eno kasitoma ya time yeebase ekyobugazi gwe mudde eno sayidi eno eno sayidi y'amagulu kati sayidi eyo y'amagulu bwedda ku sayidi y'amagulu kozesa omukono gwekisinzira oluusi engeri gundi yammwe oba bwe muba muli wekyakulu oba ekitanda kiri eno oba kiri eno oba obuliri muba buli bwawansi gye muba mutunuza omutwe gwe mukono ogwosobola okukola ki okukozesa gwe gusijja kugamba nti kozesa mukono gwe guti omukono ogukwanguyira okukola ekyo omusajja oyo mulaba naye mufeeyo nnyo okulaba nga engalo zino bambi zikuume nga tezikola ki nga bwe wagenze n'okuwata mu manda n'oteeka ku sigiri n'otandika okufumba n'ozinaaba n'otayisamu yadde ka oyiro yadde akantu akazigonza nti olwoze bwojja okujja gomba okola ki obeere ng'olomansi ng'embola eyekola ki esobole okumala engalo ezo zirina okuba nga nazo zikola ki nga nazo zigonda kati bw'oba omulomansi nga togatta magulu go togatta magulu jjukira ba yeebase bw'ati kyabugazi atunudde waggulu okiwulira bulungi ng'ayime bulungi ng'era bw'omukwatako ku mbola ebwo ogukwata omukira bwobuyambusa bukkirira buyambusa bukkirira ate bananga abaami bananga abatali batayirire mutuyambe bannange mutuyambe mugende ba batayirire kubanga n'embola etali ntayirire bannange yenyaza mutusaasire yenyaza okukwatako okubanga kiba kintu tekivaayo bulungi omusanga musajja womutayirire mulenzi omutayirire bulungi kwata omukira ogwo nga bwogujja waggulu bwoti bwogwambusa bwogukkiriza bwogwambusa bwogukkiriza naye ng'ate emikono gyombi girina okukola naye naawe entuulayo totuula ng'ate weezinzeeko jjukira ate era tobimukola ng'oli mu ki ng'oli mu ngoye kale tetugaanye oyinza okuba oyambadde kalet dress naye yambala kali akakola ki kali akasikiriza toyambala ate eno egwa eno wansi mukulu tuyambe togenda kugenda mu sitting nti eri eyo newe mba mu sitting nsulako gawuni teyenyamiza abagenyi yambala kali kubanga jjukira oba ogenda mukola ekintu naye nga togenda kuzinibwa okiwulira kati okole ki obeere ng'omulomansi nga naye ng'otudde ng'entula gy'otuddemu wali eri kati faayo nnyo okulaba nti eri gy'atadde omutwe amaaso ge bwe gw'omuli eno ku magulu amaaso ge gasobola okuba nga kola ki gasobola okuba nga gakutunuulira nga gakulaba amagulu go gateemu bw'oti okiwulira bw'oba ng'oba oli mu mpale nga wasika enfuli ezo okimanyi bulungi zizimba muli zo zisituka mu mpale muli ne zibeera nga zizimbye wali wakati
Kati ya maso ge ajaga tekao ojage nukula ngaleto omukono ngagutani kukukula chi ngagukati musembele wano nga kuchiwato kati ngaguno omukono guno ugukula chi nebo bango bo guzengo guzengo gumo omugulu gusembe nga asobola kubanga aziga wali wali ku center yo kumarayo nga asobola kubanga alabawo newe bange eri mu mpale sigamye nti ngoje mu mpale newe bange eri mu mpale nenga obo sigale mukaliga Boka jemu guoma nicho obo ya gade. Na yenga bo mkwatagu na umukono. Umukono gumu wa gumu na masinga yeguti. Umukono umulala ya gumu kuwewe. Toku venu wansiwe bichi. Wansiwe biyune genu wansenu. Umuwewe tabu ti muisako lugaro uyambu kabu. Niganiga kubini. Mpola mpola. Tuwe nyingate munangi kulumia. Mpola mpola. Katibu geno geno kumulanga yinyini achuso. Mtuna mfesi mpola mpola. Nena we nyini mula genti. Nti oliromantiki. Tuli yao nga mtuju utadeke ya haba kambo. Urukuma nga guwaze kwa nachi. Na ya mla genti obikola eh. Winajo ya galo mtu usa. Eno guno mkono guza njisene mbolo wagulue gutu gujambusa ugujikiriza. Eno guno eningare eno. Bwezi kwa nachi. Bwezi wewe teno wachi. Bwezi wewe teno wansi malege boti wumambusa wumukiza. Bwonyiga njiga huku makende gago mpola mpola kubinege. Bana imuna asonyi wa makende chinchiko sisa chigambo charu. So hili na inga bibinege. Kati nga bwonyiga njiga koboti. Bwonyiga njiga koboti. Ogeno ranga achuse. Kubanga agena kudira omukono gwe gulina eke. Nyino ruku chuko gina mranga yesu kata chatele. Atatele demu chifochimu. Maye nyino mranga achuse avude mumbela. Ogeno kuranga aleso omukono. Okugutu usaku chicho. Vala chenkugambi. Chitoso kamu jina mumpari. Wabula we munanga asobolo kole echo. Ngolina mumpari. Noma ziso msajja. O ino kubanga munange wasike mfuri. Kubanga manetari mfuri. Tesikiriza. Kubanga ugena kolachi. O naye bubanga oli mu mpale oyo bulungi nnyo. Ezifuli zijja ne zikola ki? Ne zizimba wali wakati. Kati atunulira nga wile engalo ziri zetaaga okuyingira zikwateko ku ki? Zikwateko ku ezo enfuli gwengeno. Kasomula nga akyuse yongezaamu ku speedi yaki? Ku speedi y'okumuzannyisa ki? Y'okumuzannyisa eno embolo ng'ate bw'omunyiganyigako bw'omu. Nga bwe ngambye mwewe tino wansi w'ebinege bw'oyambusa waggulu bw'oyambusa waggulu naye ng'omukono mulaguza guli ku mbolo ogugizanyisa ogikuba wansi waggulu wansi waggulu wansi waggulu ogenda kulaba munnange nga yeka yeka ate azibiriza amaaso nga amazzi agaleese nga takuyingiddeko na mumanayo. Bulungi nnyo n'agamala bulungi ne gafuluma gwonna nga takuyingiddeko na mumanayo. Kale chinjagala mutegere nti toloza nti otekedwa kuzinibwa omusajja naliwo kamara omusajja asobola okumara ne woba tomuzinye ne woba takuzinye. Gwe mukwate amanega ago manya bumanya ngeri gye bakola ki ngeri soko muwewete ukatatewe kukikusanga boina mukukumanyi.